emize mibi gikolebwa muntu nga ye kubanga era emize mibi buli mulimu gibayo n'abataxi mulimu abakola emize mibi n'abazimbi mulimu abakola emize mibi buli mulimu mubamu akola emize mibi aba muntu taba muvuzi wa boda Naga tushagenda maso emisira wadi speaker muweleza onze ndiwo kubanga nkutuusa ko bino byonna naga oliku palu one tubaniriza konyolera tuwebaza konyo abalabi baffe aba viewing aba sharinga mwebale nnyo omulimu gwe mutukolera ogwo mwebale yenda temujjangaoko nyiga akadde obeerenga programu yonna gye tuteekayo obanga ate ogifuna bulungi nnyo ndiwa n'omukulu ndiwa n'omukulu omusajja mukama yebazibwe amina yebazibwe yesu waloko obuulira njiri oli mulokole oli musumba okola mucha kati moyo kati goli chi ndi mukiriza oli mukiriza oli mukiriza ne baga aboda boda basi kati bwagala kusaba lwaki kati basaba ebiro bino basaba embera aa simbera obudde butuuse buli muntu amanye yesu kati abasinga obungi basaba kekadde buli muntu anonye katonda twagenda okusubira obulokozi nga buli mu Katonda abakulembeze tebatulokodde tubeera mu bizibu teri mukulembeze atutaasa kati kwekadde tunoonye Katonda atutaasa kwegamba abakulembeze tebatuyambye kumanya Katonda tebatuyambye mu bulamu bwaffe obulijjo okubaako kyetuvaako kubaako kyetuddako kati kekadde tunoonye Katonda yatujje kulevemu atuteke kuleve endala ki ekiviiridde okulowooza ababodaboda okubanga babibenyigira nnyo mu mize emikambwe mu bintu ebikambwe by'owulira ebyo balwanya n'abatakisi bayombe na kino bakutta abaana olowooza kiva ku ki kiyinzika okuba kiva butamanya Katonda naye kati abasinga obungi kati bagenda bategeera Katonda kati tebakyabeera nnyo mu bize emibi naye nga si baboda emize emibi gikolebwa muntu nga muntu egikolebwa mulimu akatu akawoddamu okwogere bulungi omuntu akawulire bulungi emize emibi gikolebwa muntu nga ye kubanga era emize emibi buli mulimu gibaayo n'abataxi mulimu abakola emize emibi n'abazimbi mulimu abakola emize emibi buli mulimu mubamu akola emize emibi aba muntu taba muvuzi wa boda wakati kigambo kikyo yagala okuweereza abannayuganda n'abantu abali wewere w'eggwanga kubanga tulina abantu banyi abantu abali wewere w'eggwanga abantu banyi abantu followinga kalowoozo ki era kintu ki gwe kyonga gwe ntanda ki gy'obasibirira bannayuganda benyina batulaba amanyi nti kano akalowoozo kavudde eri wa mukulu yakatuwadde amanyi agange bampita kalema fred nze kyenyinza okuweereza nandisinze kiweereza eri bavubuka bannange tunoonye katonda ate tukole kubanga bwoba tomanyi katonda ebintu biba bizibu nnyo bannaffe abangi basibwa nnyo lwa butamanya katonda kubanga aba bitabo bitukuvu bitugamba nti ensi yange ezikiridde olw'okubulwa okumanya abantu bweba tebalina kumanya bazikirira kyenyinza bamanyisa obudde buno kunoonya mukama ate nga bwe bakola ekikyokka ke kalowoozo kenyinza obbawa tuyanzanye tuyanziga mukama huwa omukisa ogw'amaanyi tonsabiddeyo kusaala katonda abampeera omukisa olabe ku mukomono gwa mukama katonda akujje mulevemu akuteke kulevenda amiina nkitwala amiina nange no puroguramu mukama ajimpeera omukisa amiina tuyazaje tweyanzige oli ku pal one extra gye tubeerako nagambye ye youtube channel gyobanga tugwa tetwaze kujo tusanga gina bugeze kusimyo subscribe olikinge osheyalinge obeerenga tebuli kimu ekyabeddala omuweerezawo yeze MC loud speaker onize mangu tusako bino byonna obakate otwegattako kale tuyazaje tweyanzige mwe n'abatwega abatwegaseeko abakatweyungako na buli omu yenna w'oli tukwagaliza obulamu obulungi okunyumirwa okulungi bwe tutambula olunaku olwo olwaleero ku pal one extra tuvaawo.